nga tutandikide wano mukulu gwaita Moses Radio ngabo manye nteka teka buli February nga lumu tujukira Moses Radio nakolu yetufako nteka teka yo nabayimbi abenja ulo basodo kubatenga betanide ne bagenda abayimbi nadala abali mikwano ja Moses Radio wadenga chana kunyobe twali government abali mikwano je oyinzo chuli anotakiriza nti mwana mulezi gwaita Weasel tuyabadde yo wadenga muzei we ya sodo kubatenga wensonga nga gamanti olwensonga nti aine birowozo bingi memories izajukira ko ku muganda wono yafuka muganda we chasobodo kubatenga kya mulemeseza abono no mukuru gwe waita Dr. Joseph Chameleon wadoinzo gamanti Chameleon ali Kenya ina tour ye ya music ne chintu kino yakimanyanga February buli unaku ngalumu bagenda okujukira Moses Radio obo kumusabira obo liyawo mentor wa radio and radio teso bode kubatenga abera yo ne munne gwe bayita Weasel teso bode kubatenga abera yo eKagga mokusabira mwana mulenzo ono gwe bayita Moses Radio mumbere no banji basodo kwati bakira bimungeri enjawulo wadenga bambe kwa season ti yabadde mutua ekintu kya manyi ndi kibera bo February nga lumu Chameleon wa dali Kenya asobola kuli nyenyonyi najja nasaba nadayo echo Chameleon ya kisobola wadali ne Weasel byonna bisoboka mumbere yo ebyo nabo byagendede Chameleon yasodo kubatenga yakikiridwa tatawe echo techiriyo Chameleon ku miyaka jaliko yali badda chikirira tata wendoza mu Luganda olutufu Chameleon tebayinza mukikirira tata wa Chameleon ne mama wa Chameleon baba deyo okubatenga ku nteka teke eno yokusabira radio mu nteka teka ngabo yatambude era tata wa Mayanja family eno muzei Mayanja yasobodde okubatenga kubiriza abayimbi okuva ku biragalalagala abayimbi abetanidde nnyo biragalalagala abayimbi biragalalagala embeera nga bwe yatandikidde omukulu muzei Mayanja yayina obubaka bwesodde okubatenga ati kamama wa radio okumugumya mu mbeera gyalimu akadde kano namutegeeza naye mutabani we gwe bayita AK-47 yamufaako ku myaka emite nnyo myaka 24 namutegeeza agume omuteesiteesi neyanziza omukisa guno gwompadde okusobola okwogerako eri batabani bange bawala bange n'abantu bonna abakuŋŋaanidde wano kakati obubaka nze bwe nnina kye nina okwogera ku Moze pozi mama wange tosobola kikkiriza ti ndalaba gwe ne Moze nga Moze akyali muto naye ate saamanya nti oba yemmwe mpaka nga musanze wa ewa mutabani wange mwasulanga kibuye munfuufu awo ndi mukyufu kakati ng'ate kitange mwali banneyibaaza awo kitange omumanyi wali omanyi Japan naye bamwogerako ebyafaayo bye aha kati oyo yali kitange awo mwapangisanga awo kakati nze obubaka bwe nnina gy'oli bubaka bwa kugumya nti ekyakutuusa ekyakutuukako nange kyantuukako ate kyantuukako mu sitayiro y'emu oli yafa misiriyasire nono ndozo bitegeera kakati dumu natuula nga tunazika eke ne mpulira nga n'obulumi mu amaanyi nnyo nnyo ku mwoyo okufiirwa omwana wange asembayo naye mukama n'ayogera gye ndi bwe nsuubira sigamba nti namulabako naŋŋamba muzei Mayanja abaana bameka abatannaweza mwaka abavudde ku nsi kuno nga millions na millions ki z'abaana abafudde nga tannaweza myaka etaano bayitirivu obungi twebaze mukama Katonda owange yamumpa emyaka abiri mweji abatutuzza baana bya myaka abiri mwena millions na millions lwaki twebaza mukama kakati Moze mukama yamukuwa emyaka asatu n'ejigira ki waliwo gwawulira nti omwana yabadde wa myaka kumi babadde abaana mukaago owogumu owebiri owesatu naddibwako bonna baagize ki baafudde kakati lwaki ate boddako emabega lwaki twebaza mukama n'ogamba nti ayi mukama Katonda mwana wange wamumpa kakati gwe wasika za abazzukulu kyabalabako oli ndabawo naagize nti oyo agenze bw'atyo togenda kulaba ku muzzukulu oli genda okuweza emyaka ana nga tokyajjukira nabo yali afaanana naye gwe ekifaananyi kya mutabani we ekifaananyi kya mutabani wange tetugenda byerabira ate n'akuwa nti Moze omwana gwe yakuwa gold aya basi Muzei Mayanja ngatika obubaka eri mama wa Moses Radio wanano weyadide kubavubuka n'abayimbi ababadde betanidde nnyo abazze nnyo n'abategeeza nti abayimbi muve ku kintu kye bayita enjaga abayimbi Muzei Mayanja abawadde obubaka n'agamba nti ensonga zino abayimbi bannyo batufuddeko mu mbeera olw'okuba nti ebiyagayaga ebiragalagala bye bakozesa
bonga bano nyanti amanyi kakati fenda bali wano nadala bavubuka bananga bavubuka bano baka bwamwe mukanudde amaaso muntu nulidde nabagamba ne mozero yafwa nimbagamba banne muyisa bubi obulambu bukutte ki obulambu bukutte bubi mukyayina olugendo luwanvu nnyo nze ndi myaka nsanvu n'ogattako ne waliwo kumwe bensinza amaanyi muddidde bino mu binywa abiri mu bukala ky'obulamu mu bukwata bubi bannange obulamu mu bukwate bulungi musobole okulaba ku bazzukulu bammwe nganze bwe njiza eki bwe mbalabye ku buli omu kyayagala Muzeyi Mayanja ye yakiikiridde Chameleon ne Weasel Chameleon bannange Muzeyi Mayanja wuna akubiriza n'abayimbi obutaddamu kulwana kuba kyekimu ku kya Sal Radio okulwana okwemanya nti omanya oyina amaanyi kati mugende ne mbeera awo mwagala nnyo okulwana dakika bbiri kukuba nkujjawo kyomanyi nti gw'ogenda okuba ekikondi yaffe omutima ogenda omugira ngu omusuwage gwakuja nti yasse omuntu shuwale banyi nnyo gye bali ng'ebyo bya mutaani wange ono nti yabadde bw'ati twegendereze nnyo abavubuka tusobole naffe okuwangaala okulaba ku bazzukulu baffe mukama abeere nammwe ndowooza owulidde bwe wabadde obubaka bwa Muzeyi Mayanja we yajjidde weyasobodde okubatenga abutika eri abazze okubatenga basabira Moses Radio saidi z'eKagga nakawuka eyo wadde ng'omuyimbi Weasel Manizo teyalabiseeko wadde n'akamu taata we yategeezezza nti yabadde mbirowoozo bingi nnyo bwajjukira ku radio erudda nyinza omuwagira naye erudda ate ng'abadde muganda we AK-47 nga bagenda mumusabira era yalikoze bw'atyo kuba yagamba nti radio yali mukwano gwe mama wa radio naye yabaddewo yasobodde okuba teyebazizza abantu bonna abazze nabagamba kati eKagga musobola okujja okulambula mwebalire ddala mukama abongere ekisa bakwano ba Moses Radio kati twaguddewo buli omu ayagala okujja okulambula abali ebule n'ebwe yasiina muntu yenna gweŋŋaana wano nabadde nnongoose ne wiiki emu mubadde mujja nga sibakkiriza naye kati nagguddewo namaze okulongoosa mwena mwebale kujja kutulambula mwebale butakoowa munzizaamu amaanyi n'amaziga nemba nga sikyaka abakulu wammwe mwenna abasirikale abaatukuumye wano ekiro mbeebaza mwebalire eddala mwebale nnyo abayimbi abannambula ne bandeeteraako okulya ne bandeetera ku mata ne bandeetera ku kawunga muceere sukaali sikyagula ku maduuka bannange abeeKagga si butajja kubawagira naye munnange base ye mama Moses Radio wanono bangi nnyo badde beebuuza Moses Radio yaleka ennyimba mmeka yaleka ennyimba mbitabo zaali nyingi nnyo era ze yafulumyako ze zaali entono kigambibwa nti Moses Radio yafulumya ennyimba 47 ne albamu 17 wadde nga waliwo ennyimba ezabbibwa era ennyimba nyingi zo zemuwulira ennaku zino waliwo ensonga engeri gye babbamu ennyimba osobola okutunda kolansi n'ekitundu ky'oluyimba kibakola akadde kano wuno DJ avuddeyo yali DJ wa Moses Radio yavuddeyo eKagga n'ayogera n'agamba nti yabba Harddisk ya Moses Radio ye mukulu gwe bayita Washington wulira bannange ndoze nyimba muziwulira ndoze era omuyimbi azimba bulungi si bwe kiri naye nga amazima amatuufu Washington yabba music wa musajja kubanga ze music nagendanga mu studio nga radio angamba genda ulize project zenina mu studio nga nze DJ we ne Washington Harddisk yabula nayo era maze myaka egyo nanga njagala kulira oba Weasel are taking a responsibility okujako Washington music kwa Weasel ino kubanja music oyo necha mulema era Washington Harddisk yajisirikira atena yachimanyi ntinjimanyi Washington yaenda music wa radio mu studio gwe ali akoze na mugani ane family temuina so Washington ino kwe kuba ku mutima music omusajja amulete baba mutunda bafune sense ne Washington ni music ya musirikira atenze nchimanyi na yachimanyi kubanga twamulizanga fena muchi mu studio ngo mkuru yenyine yangamba ntigendo uize kuchi project so Washington ye kube ku mutima miziki omusajja amuze aya basi ndoze kibuzo kizemu buli jo mwebuza ni yabuza Harddisk enyimba bazibba batya gobo oli muyimbi ngoma ite enyimba bazibba batya tebayinza kuba luyimba lonna bakuba mu kolansi oba kitundu kya luyimba owulira buyi okuliranga atoli omuyimbi yafulumiza akayimbi akafa akayimba akafananga gwakako
Rekitango una kakasa nti omukulu gwe bayita Washington enyimba azitunda era baguzizzaako abamanyi. Anti byebyo kataba Washington chebakola atunda chorus na atunda verse okitegeera. Music we bali bamutunda. Na at the end of the day God is the judgment. Washington ni Harddisk omusajja wajitwala music we okimanyi bulungi twali tumuuliriza fenda mu studio. Lwaki toza music we omusajja? Kubanga Weasel music omu wide yaita mmanyi okitegeera. Na yenze nali muulirizanga mmanyi Washington ya mwina. So ekintu kyeyakola si kirungi. Anti tulina okuyiga okwesiga abantu. Nga bw'olaba nti muzenze yanneesiga ne mukolerako ku byenasobola. So abantu abali mu music industry mulina okuyiga abantu abatufuba, mulina okukolagana nabo. Si buli nti akusembera okumpi abeera kyaliwo ya. Like Washington yali alaga nti mukwano gwa radio ne music we yamupa. Aya basi, ndoozi ensonga oziwulidde. Bwawulira wali nga Weasel yaganye okujja, oyinza okugamba nti mwalimu enkaayana muzijjukira ebyengabana. Byaliwo ebya disiki n'ebyo biibyo batugambye Washington yakirimu ani ayina okubanja ennyimba zino eza disiki radio we yava Weasel ayina okubanja olowooza ani gwe yaguza ennyimba waba Weasel Harddisk yagifuna olowooza ani ennyimba nga mpulira baziyimba bulungi nze mpulira ennyimba baziyimba bulungi ne Harddisk ne weeba ekomyewo akadde kano tekyayina makulu kuba ennyimba zo awumule mirembe Moses Radio.